Kuvanga around ofisi IGG ngoyerekera side za Jubilee Insurance Action side zao bomo yasose yokubiri watu byabwatu ki decide zao nesolo kubanga ino na ezimbe ngeno na emotoka atera ngitwala bulambo abantu abawera ko era kusinzira ku police patu government side zao ababadde abate gulude bomo abade ba milioni ebiri era bagide ku pechi pechi that is according to omukuru afande Fred Enanga. Abomo yoku ringa betwa gamenti yabadde ku side za awali twabete tulwoza nti yabadde ku Kochi building na yabadde ku 2 kilo wache tuita quarter guard ya CPS yero kwa kanange koseza abantu abawerako okuva upaka awali je bayita reception ya CPS yeso dokubanga koza abantu abawerako era kusinzira ku report je twalabye nakulobira kaungezi abasirikale basuka mu 21 bali ebisago ebi bali mku bali ebisago ebi bafunye era nga bali mkujanja ebi wasaidi ze mulago na bali bali malalo amalala na yate mkuru Arfat Musoke tujja kusokera ku baluwa ya president Yoweri Kaguta Museveni tujja kusokera tukugireyo kano ne kali kali ne kano kano ne kali kitwafunye yasoje okubanga awandikira abantu abenjawulo na tubulire sawa wabadde uchi bayi kitwita enjege eno nakose ebigametero kose bya babaita pigs ebyogeddeko awo ninayogera ku nsonga kya sentence confused some confused bazzukulu abakoze ensonga eno okuteeka bomu nayogera ku nsonga ya CPS nayogera ku nsonga atera eyawali nayogera ku nsonga yonu gwe bagamba nti gwe basobodde okubanga bamulondoola mpola gwe bali bamuyita babaita Moze gubalo bamro Moze mudasiri mudasiri gubalo ndo dempola mpola sadize katoke ni basolo kuba nti no bamukuba esasi bagenzo kubira wakawe bazo de jacket zenja ulu ne batugambe nti mkuru yafude after some time ninga mazo kuba ko byababulire nyo nyo byo kwerinda oh yes ne mukunonyereza ikiri mu barua ya president Yoweri Kaguta Museveni nayo gira kumanya gabo nagamba nti no ono yabade ku CPS eya teze bomb ku CPS amanyage yagogedde wano Mansour Othman kusinzira mbalo ya president Yoweri Kaguta Museveni atera nagamba nti ate ono yabadde ku Wanjusi yabadde ku wali we Twitter ku Parliamentary Avenue ofisi ya IGG bamwita Wanjusi Abdalla I don't know we was since okubanga wantabula tabula mukwera njogedde ko nomukunganya ku macha namba botunya statement says of bili ya mukuru enanga ya president betwala byo ku Parliamentary Avenue abadde ku border ata otula bakeri nyalimo so simanyi wali wo echi kuko kubagana muko ku mpawa oba kikyali kyeke mu statement wali we kya kyusewo komanyi ne mukuru enanga toyinza munenya kubanga kabadde kamangu ma ate wetegeza balu wa president Museveni wanse je unzikira ngate iraga ntu eri babadde babiri eno babadde yabadde omunange kyabadde ganti wali we confusing mukao ati wan waguru alazom ate balu wa nirinya ne bali yogera ali balaga ne sembira wan iraga babiri All right. Botwavudao yayogedde ku nsonga ya Sofana Gamantino musanvu bakatibwa nga badduko kwatibwa nayogera ku munana yogera ku batuju kwatibwa batuju nayogera ku basatu omu yabadde ku CPS no nababiri doza baba babiri obo omu yali mu basi na babiri ababadde ku office IGG abogera kwa mu baluwa ye na agama nti sofa nga ye alinga yebaza ebitongole bikomadde minti byabadde byakoze biri ku track okulaba nga bigoberera obutujju buno obugenda maaso mu nsi yattu oba mu nsi yaffe Uganda nalyo katuwa bana amannya ag'enjawulo those killed since the Katumba incidents natuwa amannya Nsubuga Muhammudu nayogera ku gwe bayita Moses Mudalsine nayogera ku Master Lubwama nayogera ku Juma Saidi nayogera Sorada Juma nayogera ku Kawawa Amin Mustafa abakatibwa since ekyaliwo ku wale bakulubumbaganyi Katumba wa General. All right. Era baluwa ye gyewunzikira eno ngeyogedde ku nsonga ezikwata ku ngeri gye bagezezaako okuba nti nno balemesa batuju basi bomu ez'enjawulo n'ayogera ku nsonga abantu okubeera vigilant mu churches mu mizikiti mu butale tugenda okubanga eriiso likola ki likolawo nnyonnyini ddala era mu baluwa ye tunzika mu baluwa ye wasembedde n'agamba nti nja kugerako eri bannayuganda nakurofaire ku nsonga ezikukwata ku byokwerinda mpozi nezikwata ku COVID-19 era ojitusembera ku baluwa ye nga yogedde ku nsonga ezikukwata ku yo gwe yayise gwe bayita Nsubuga
ya mwise nsubuga uweleweza mbo ya isi nti ononu ya sizo kubanga it's a confusing young era majalo okogera ko yanyirije yage babagala genda mujana nge chitago genda mujana kwetu isiza ko bom akwate ko betu isebo kaba genda mujana bale make confusing ana kutabula tabula bazukurube yeah yes na ye baluwe bigambo tubiraba yabadde bibisele bisinga mukulembeze na ibono mangu mangu akoze samu nyoro mukubusungu nola banga bubera bunji fine musungu bubera ona ye yatugambye nti 2017 na bako national park ajya kona ku nti bali bakomeze bikorwa ngapi no bageza ko nyokura banga babirwanyisa rwanyisa nibiranga bikomekerezeba nene bijanga byeyongera mukuru enanga yakiriza kusizira kunjogera ina kizante chama zimegwanga lili mumbera yabi yakwerinda etali ndufu batuli mu bulabe bwaba tujubano kikiri tuno wanya kigamba ko ne mabega kawo ndi sibo kitaga mu prepare linga public ne mujitegeze kigenda mu maso so olunakule gude yake knowledge nze kino nyati wonuraba ngo mukuremeze yageza ko nyokulabanga anyoma nokukakanya abantu jubano yayogedde kigambo kimukuru enanga okulaga nti ngwanga lirimu tiyala zati lirimu mbera bwala yitegeza abantu okubanti mubera abegendereze nyo kubanga tuli mubulabo okubanga tulumbibwa abalabanga chanjaulo yes ekyo sikujukiza nero litubade tukibulamu kunga tukitwalanga eki light tibe kiri bwe kiri nedde sebo mukulembeze that doesn't admit obovudde mu kaliba yo mukulembeze usigalo chaluana. Usigalo chaluana. Ile usulo kuluana na yenga chia wakaba antu. Once you say it, no, we are defeated. Watu tutuogede kubira defeated. Ya yogede what? I will quote him. Ya gami nti, chatula zen, tucha inebi amanyi vyo kola. Kwa situation zinga, ukumbaba na Uganda inebi yao. Those were his very words. Ebisera, ebisinga buli woba angato sose kumanya buzibu webuli. Nawe chinzo kubate chukuyamba kufuna dagala liachizibu echo. Oh yeah. Banansi wano tupe taga nyo kulaba angatupe na mulutaru runo. Ngomu kulemeza buya gambi, ngomu kule nanga buwa gamba, ngomu li muntu. Ngomu chala, Anita Mong, na ya vudeo na yogira. Na gama tike kana kasera ketuwa andiba detupe la wamu na bebi okweli na tuyamba. Gano kulaba anga, tuwa anjisawa coward zibano. Kati weta agaba antuba no kubanga na wabeda mulutaru runo rumu. Ninga tupa gambi lutaru ruenkana chile wa ino kubela. Ili abu mu mizikiti mu butali mu buses obotegeza tubereki aha era mu baruwa yo mukuru nje kusomere obasomye nje uri debyo somye bizo kitegeza anti no you telling people please let us be vigilant be on the lookout ngaba bade batugamba anti the eye is very important it is so it's very important because at the end of the day olaba MPO yo thank you very much usuna for that picture naba denso mako MPO yo is linyaligenze kuwaka toto ratoto ekifananyi kibadda right. He was saying the same thing that it is end of the day it is you and me echoku yebadaga yebadaga kusuka kwata kuntu if situations like this happen at ingawo your parliament avenue chichi do we have a follow back position that is very immediate anje ngama ndi kulutalo bona lusigaza we kanga tolutute ku bantu bisede bisinga lujja kulemerera okulwanisa nzo kunga manti bwana nubwa oyino ku mugwanga munatu subira ba ADF babera mu kati nga mukuru enanga kubanze enanga yakinkoledde yakyogedde basajja nato buliya we balwana bye bakozesa ne uwange kye babalwanisa amo kashiregeza public yo already kati kuchirwa kwa yo mukulemeze ngabo ngami nti munayinze tayagala kulaga nti olutalo oba ku chiba wabali kubalaga nti president Museveni sin asubwe tu ngambi nkugambi president Museveni took the battle to the people by telling them this. Can I read again? Nungamba. Sebo mbadde mpulia cheka. Can I read again? Ongambi jomu kule mbeze taraga. I have not said it. Mbadu waya gambi what? No. I can still get them maybe. Tuve. Let that sebo. Tuchimalizi. It's very important. Yes. Kubanga. Mbadu waya gambi what? Yes. As we wind up that thing. Nagama chino. Churches. Mosques. Markets. Let us be very vigilant. Abantu abera mu churches, abera mu mosques, abera mu butali, babera bantu. Anyway, kiri mu baruwa ya mukemeze bwangu. Yes, nze changa ushi kiyo kibadde nsoka kutegeza muntu ono buzibu kibwalimu. Nobulabe bwayolekedde no mtu gwa ino kulwanyisa no butyo bwokume wala chofu dala mukulemeza ada chogera ko ndi ba confusing abazukuru be so bana abazukuru basomese ndi bana abantu bajene bakugamba mabera we batine we batite baina kibagenda kuyamba okujja ko kukutisa obokola bwe kitine bwe kiti kati omuntu akuyambe ko mu lutalo naye nga akimanyi ndi noli gwagenda okula naye mulabe we era bwe kiri mu baruwa ye yes ndi there these manipulation confusing
individuals. Kitegeza nti gwagenda okwenyigira mu nsonga eno tewali kibagenda kuyamba obubaka buli very clear in this letter kugwe. Yes. There is agenda okwenyigira mu there is no help, you are going to be manipulated. Kigambo kya luzungu kiri mu barua President Museveni. Victim of confusion kiri mu barua President Museveni. Ene mazo naachukira the real pigs are people like whatever echecho you start bigenda muko confused you get confusing Uganda people of Razor, people of actually at Razor, again at Razor. If blowing yourself up with whatever, so it means that ogeza okugamba abantu kati bwe njigira mu kikula kino at the end of the day tegina cha you're not going anywhere. Kati awo tudde ku step endala. Yep. Yokuteekateeka omuntu ono mu bintu nga bino. Omuntu ono oba omulabye oyinza kukola otya, oyinza kumanya atya, oyinza mmutebereza otya nti oyawo. Yo vigilance esobola okubaawo. Naye ebiseera ebisinga kati ng'omukulembeze watugambye nti ate nabo baba bazzukula bali confused. Kitegeeza basobola okubeera mu bantu mwennyini nnyini nga tosobola mmusuubiriza. Kati eriyo, eriyo muzzukulu ali confused n'agenda kunyigira mu ekyo. Yes. Eriyo omuntu ajja kubanga because actually nali nsomye ebbaluwa ya mukulu Afande Kasingi I think nagamba nti omuntu wa bulijjo the best thing you can do is one thing teri kyamaanyi okimanyi is the eye kulaba yes laba yogera period because tujja kulwana tujja kugamba nti katika laba yogera period that's the best you can do kitufu usoro okulaba laba as long as daba ate you get why what you going to because he was referring to for example abantu wali mu bus what you going to bamukebedde ono niyo ono nga ine kasau wano andika kati olaba dynamics ezize mu kintu kino nti ne bano bakyusize enkuba balwa abatu ju no bakyusiza enkuba of course kitegeza ne police na bitongole byokwerinda bafuna misomo ku TV oba ku ki jiveyo gisomese kati ku bantu ku nkola yo butuju je basubira. Yes, by the way omutu ju that's why aiti ba mutu ju kigambo goma nyo Luganda kigambo butuju kitegeza aki obutuju kiba predictable. Yes, chiva ku tosobola mutegera kyagoba ngabo toyagede gulu tosobola mugamba nti yabadala gawano tosobola kutegera kya kyazako tosobola kumanya lwaki yabadatambula bwatyo. Yes, wadira tosobola that's why aitibwa muchi omutuju naye yesonga lwaki ate kubyotebereza ake ebimmu byofunafuna ko kokubongo ofunako bamoze bokwata kuba kutebereza nako. Yes, ero funa ko that's the best word waliwo ero funa ko because omutuji ena ina all over the world that's why bakwata batuju. Yeah, baba kwata batuju all over the world baleka because akolera mu panic aba den soma some post about ya Andrew Irumba ngati what the 10 or ways in which abatuje bakolera mu akolera mu panic akolera mu kutia akolera mu budde akolera mu mukolowoze nyo ate sometimes mukolera mu kase mu bintu ebi webicho ate mu akolera ki insobi. Yes, kakati kati ebintu ebi no muntu omulala bimanye no muntu omulala mu public yeta go kufuna information ngeyo. Yes, ebintu ebi suspicious byo inzo okulabira ko mu muntu nti obo lyawo na inzo okuba mu embera bwetu. For example, I would like to thank Fire Fund Ndanga yesterday no mkulemesi chipade mu barua nti for example baina yabade ne park backpack. Yes, akasawo mu gongo yes backpack for example yagudena na gamatino it was very clear na gamatino bakozesa ebintu ebitundibwa wonna for example bakozesa emisumaali gitundibwa wonna bakozesa bundu buno bw'eggaali body round amasasi g'eggaali gatundibwa wonna nti biramu obuganga gange obuganga webale nnyo bakozesa batteries zibeera wonna bakozesa amasimu zibeera wonna ndabakozesa aso nagamba nti yejogere nagamba nti that's where the problem isn't it bitundibwa wonna kakati awo muzungu yebwabeere omwango nnyo ku ekyo ayinza okubala nti eyo omuntu bano bagula ne muba muli mu kitundu nga muli mu bomwe baluseemu CCTV zibeera wadi weyaz bantu bameka registering ani aguze misumali ani aguze kino ani aguze kiri mu maduuka kati record ezo zigenda zisigalayo mpola mpola mufuna kwe mu tracking ile ebintu ebimu nga mwagala okubimanya negawa moralio olaba it's very difficult actually because up to now even nabalinsoma kwa Samuel bachano nyereza
the basics of the 9/11 attack of the US. Mm. Up to now, bachari mukumu. Really, what happened? Really, what happened? It's very difficult. Yes, shivachi. Well, away from that, okokiriza chi. Okokiriza nchi kuzibu walide. Wabuanguzi wamo tujobu uliyahu. Away from that, over the night. Nene, ngatuna wako genda keno. Wali musajia mkuru munangi, tulunde musonga zunga tuze tunolida. Tu admitting, omukule meza admitting gane polisi, niti ya basajia wanawa ADF bakole chintu chino. Ngeziza kukubuza buli mkugu, wabuli mtu gwendo uza mu ADF chetu banja. Chicha nemyo tegira. Tulabia ndagano nyingi nyo. Accords, ebintu bingi nyeva zenge ntula zibeerawo okwogerezaganya wakati wa government n'abayekera okola ku ceasefire zine zibeerawo juzi nade okola ku kita bantu kye Rwanda nga Habyarimana bagene Tanzania ne batula ne bakagame baberenga bakuteka we nkola ya ceasefire abantu kyubana ba EDF tebayina kibagala bo bakola bukozi kifiriza kuta bantu oba wali ku government wesoba kuba yatula ko na bantu bakone nzijukira Eh, waise bachi? Abatuju. Waliwe njalo wakati wa abatuju na abayekera. Ni EDF yatandika musingi gwa abuyekera. Abatuju abadeo from the time of what? Na ye ekigambo EDF. Nze sigamba ntam. Baba dewe banga I am an expert in this. Ne just in cause sir. Abayekera babako ensonga ennunga. Ekigendererwa. Tuyekera wano. Kwesarako, kutwala government, kora chikuwamba. Nga wala bachiri mwisopia. Likewise, ina chigambo EDF. That's why sometimes, nti omuyekera, ainza tokufuko omutujju. Anti, nange chemba denga nti, banowaita Allied Democratic Forces. Yes, sometimes, omutujju. Omuyekera, soro kolebi kolebe chitujju. Yes. Ni hati waduo ichigama chiba itanti mutuju. Sometimes, chovola banti no, baba bazibu nyo to define wachi bakola yewe bakola. Because sometimes bakola yewe bakola because of their own reasons. Atenga bo bigenda mu nyo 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 nyo. No bigenda mu nyo. Sometimes bida mu beliefs zao. Kubanga yes, olumu binzo kwe kusa ku beliefs na cho chitufu, ethnicity, na yewe bidao. Na ye, tuina omukuru wawe te batuka ntwa mukwata mukuru Jamiru mukuru ali mukomera ayogere taina koji yizo kugira nti babaye mwatandika kiki kye mwetaga bwaba ayogera cyayogera bashiteke maulire duwajite kiti ke bwamu kare abana fa baro routers over the night but twala byo ka tweet okwogera kwabo nga bagamba nti no aba ISIL bakiza na bagamba nti no obutu tujjo obwalabise mu kachuga Kampala bombs ze mwalabye mu kachuga Kampala we are responsible bibadde maulire banafa ba routers babiyogedde ko ekirocho nakulwalire kikeso nakulwalire ne munafa tulaba as we move on very fast Natuna wakufaka wenyini nyini katono nyo. Amerika yavayo nilangiri yava EDF. Nga kabimu kabimu kubinja waba tuji. Natuwa ditu chogira kondo oze misa na chilo. Nyo mtu agobele ya STV ndo oza. Aba wanja uro. Kwa tuwa chogende konti. Amerika yavayo nilangiri ya antipa. Nwa ina haka kuwate kuwa ISIL. Ndo oza tuwa chogende konga tulimu studio ya Fendala. So, wuchilaba chino ndo oze la chiba. Chibela techina weche kutula kuchino. Chitegeza. Wali connected burunji. Chiba nga kabinja. Nga dada chitufu Amerika kakasa. Atenga Amerika zezemu kunsezi zezi tulabula ku bintu nga bino nga bigenda okubanga bina atero okubanga bibeerawo. All right. Onakule gulu mna fatulaba mkulu Fred Enanga yogedde ko eri bana Uganda asinzira saidi ze na gulu bina twabi kujidde mu yade bingi nyinyi actually there are very many actually twabadde nga tubi kuyitira mna ye otogerera mna fe kusinzira ku twaina kati something new is going to come today babadde bakyali emulago nga balwadde babadde nga bawera asatu mu basatu 33 atera nga basinga badde ba police nabadde nsoma amanya gaabwe njya kubanga kuwa nabadde gafunya amanya gaabwe gonna abadde n'ebisago atera kusinzira ku kyaba twali twakufuna nakule gulu abadde bakafa bale baweze mukaaga nga abasatu bagamba nti abatujju ate abasatu bebaki babadde abantu bulijjo atera twafunye ebifaananyi eby'enjawulo nakule gulu tukulaga nti no parliament yaffe ya Uganda yemiriza
okubanga olutula lwayo okusinzira ku Clerk of Parliament ngagamba nti nomulindeko tumale okutegereza ensonga zino tujja kuba tukola ki tubayita buli muntu asigale kyakola ki gyali si yekayeka ne Lord Mayor okuva wali ku KCC eyagambye nti mugira mulindako okubanga mukola ki mukomawo katwetegereze nayogera ku bomu nagamba nti bomu eniyo okubiri yeyabadde wali ku Jubilee Insurance yakubye nnyo nekankanya ne City House ne City Hall okusinzira ku Lord Mayor Erias Lukwago ne ofisi ya IGG mukyala munira mukwano gwange nnyo gwe twazirunda naye yagambye omwogezi wa IGG yagambye nti no naffe twekanze nnyo byabadde mu ofisi ya FAO nagamba nti twagaddewo ofisi naye ndowooza olunaku lwaleero bayinza okugula kamera zaffe zijja kuba zigendayo kukola bekigenda maaso Zatuseyo dirakati yeso nkunganya asifu jaliye yo don the drone Martin abantu bafeje bali sala nakandi yasawe nabajja tuulire ekibangaje kiri so kawoka atera ne ku office banafa wayo Jubilee Insurance nabala bakoza bakolerawo ngabaga mantino babade bagade una kule gulo na yee ne banafa wali ne National Drug Authority side zawali nabaga menti they will open up today for the service of the people byabadde mu chuka Kampala twagambye nti nakule gulo amasanyalaze gasuse ne gava ku nabagajja ku ngabitegereza aba petrol station nsinze za mafuta yabanga bafunye extra security amazine bagajjako abantu ne baamuka ekibuga nakulego navudde mu kibuga sawa nyeze ekirunga temuli bantu abantu baamuse ekibuga ne bakivaamu bweddu era kusinzira ku bapolisi abenja bagadde ebizimbe ebimu banyogere bagamba nti the reason why bagadde ebizimbe tebamanya bayinza kubaliwo ate enteekateeka yabadde endala gye batategedde eyabaddemu obutujju so kibuga kyabaddemu akacyankala nnyo olunaku olweggulu era mu ngaezeko kukiwalesi yesterday ekya 22 days actually wakyogedde ku yesterday twali wakuseti yaffe nga tugamba nti zaade naku 22 bukya katumuyita omutujju ekirizako bomu mu baasi ya shift baasi ensonga eno yazeemuku neyogerwako afande Ferdinand eya 22 days teera nga teera nga abagamba nti basajja bano babaako nga bwe tubagambye babaako tebamala gakola kintu ku nnaku zo babaako trend gye bagoberera bayinza okugoberera invent ekyaliwo bayinza okugoberera ennaku bayinza okugoberera ekifo oba kibakkiririzaamu kuolwo olunaku webale nnyo olunaku kibakkiririzaamu nti kitukkiririzaamu kino kuolwo olunaku oba yinza okugoberera ekifo ekiri historical oba symbolic nga balina kyebagala okukola kyokutegeeza so yagambye nti these 22 days don't take them for granted kati kitegeeza n'omuntu kati abeere ng'agoberera nnyo ennaku zino 22 ngakuba nti era okusinziira ku byali ekkomamboga kolo zaali tezaawera between Komamboga and Shift Bus. Wazali na kusatu. Uli yali Saturday no Monday. Yes. Na kati okuva kuolo zibade ziisewe na kwa abili mubili. Abili mubili. Ate nechigambo cha sawa ya was very crucial katikabo yogedi unakule guli. Sawa is not. Sawa nya. Nede chika satu. Sawa nya chika muka. Sawa nya esu. Chizo kubanga. Tuchari mkutebeleza. Nti bwona bade bagala bomu zino zive ziwa. Tuke kusawa yezezimu. Nende zobade okukwata obuddo kuba kwata bwa something zine dakika bibiri ziri bibiri wakati yao ndo zade satu satu wakati yao zile tamu buzizi atoge nokunya noli gwe bakute moze we bali nyu sawa nya kitu dwe baba jesu ba mukwata de ne kitegeza naye abadde mu budde bwe mu budde bwe mu ngo atoba bade bamazo mugoba oh yeah ikigeza kakade bakakoseza kumugoba naye nga naye kiki nagambye nga tukyali wali nti bonna bayinza okuba Katonda naye yamanyiwa we yabadde agenda yakatandasiza butaasa naye nga nayinza okuba naye yabaddeko waagenda nawo nga wankizo nayawukana bwawukanyi ku banne era Katonda yamanyi kye kyandibadde kibeerawo ekyo so kiba kikulu nnyo naye bwetulina kusaawa nnyo okusinziira ku setting y'emirimu mu ggwanga lyaffe Uganda zesaawa z'olowoolezaamu nti abantu batandise osetolinga bulungi mu mirimu gyabwe aba tebannatuuka abatuseemu kokuleti tudde mu offices zaabwe jamu abadde ankutte olimu aba abadde jamu amukutte nyunga ddala muntu ali serious alina wakolera mu kibuga bayisa wasatu abantu se mu office ye so kakati awo kitegeeza nti baba batagetinze bantu baba nti bayiri mu office baagala okubanga batuusaako obulabe tugeza bugeza singa baba batagetinze tugeze ku kitebe ekyo nga twawe twabadde ku Jubilee Insurance kye kizimbe ekyo ministries ziriwo n'abakungu bonna okitegeeza sawa bayingidde mu office
n'abasirikale ku CPS baba yingide mu office. All right, mwavudeo kuogera before afande Fred Danga bayogedde ngabo wansomere unakoleguru twalengedde ko brigade ya Christopher Damulira ayogedde na government, we shall get those people director omukuba director ba police crime unonyeleza ku misango. Ya government no, we shall get those people ayogedde ku songa hiyo rana agaba abantu tubagumye nnyo tubakakase si yakayeka twalengedde ku commander kataliko owa military police bamwita kandwa ogamu kuru kandiho kandiho ye twabalengedde ku scene bande bawera konyo nyinyi dala nga abagiza kubanga bitegeze nsuka bazabade wali na omwami boya Daniel Tech oche akulira ibikwe kweto director we bikwe kweto IGP yebeda wali yalinga yes lingo tech ne yabade yokone yitala ezagezo kubera sawa 12 akawunge sawa 12 awe mungi kibugando za abantu abali mu ba muswara it's best word because I was still in town by that time. Erangi bifonga Kampala Road dalambu tufe moto kazidi ko ngi emunga biri ebifonga Parliamentary Avenue katasula kuita wakati wao wachaliwo katep kana ka police step karaga nti toyitawo ne wali waguru ku Koki Building kachaliwo ka police step titoyina kubango salimbirawo nainga tera one downtown walks zitakunda kolegura kaungezi wadiranga abantu batono bamusoba nainga police ekola kyabaite chikwekwete kya manje yende kwata abantu abali abatambulira mu kibuga Kampala because it was actually it was a curfew hours ere kya mazima bongo otaba kwata abantu kubako makogo we kabo kababa ndu bisere bisinga te bamanya twalemera mu nkula ya FM ya butonde abaduga vutuhagala nyo kumanya bisere bisinga tetumanyi tubera obuli nyo oba bantu wali obuzibu kuduka misindo tukola bekiche otoke waka ekyo lengera mnafatura ku screen ye poyemo ku video ya za police ziyatulizo na kule gulo iyo video ya sose ngeraga bomba ya sose ya zene kisao nga tambula mpula mpula yozo mlenge rao kusinzira kuchi video ya fajola mlenge rao nga tambula po ya tusao ni tutisiza kubomu kusinzira kuvideo ya police iyo video si ya STV police ya kozechi ya filmiza video yu ngeraga omutuju ya sose ila niraga ngeriji ya tusao kumpi wabade omuchara wabade unomuami wabade unababoda boda ya mnemurka za police bini kati ata video yoku lijorengera yoku lijorengera kusaidi yao kukava yao yabade wali ku Jubilee Insurance ikulaga boba gamanti boda bagide ku boda boda ili abatu sawade mburu kazawade ngasa tunya tano ni basika manduso bomu ni yekola chini tulika ni yekosa emotoka ni yekosa vizimbe ni yekosa abantu wabade uba nji nyonyi nijala au kusaidi zao ku Jubilee Insurance. Well, mkuru ya tugambie kuno tugamba kukonti. Wadwe bitundu tunde vya kutuse kubantu. Yep. Bitundu kumibili java. Ntulenza na kuliko gona izinga. Wabi ya gondi, wabi ya gondi. Ya tuwadabie kone kwa video ya kuba Jeff Wakalina. Nibigambo kuwa mchala kuli ya kudema wa Red Cross. Nga ayogera ku bintu ebimu ku bibazu dezu demu ko bwana nuwa nti ebitundu tundu by'abantu byadde bingi byasinze okubanga bisamuka samuka ngozi ebimu obyo ebyanga bavire kukyeta fragments ebipapaji ebiva ku bomu nebera nenga nayo tuyinza kumanya byani oba byani era byalabiddwa kulwa kubanti abantu bakisusiza amuka ate ku social media kitwali twogera ko jemi sana abantu batandise okupostinga ebifaananyi fananyi byebififi byenyama oba yakaloli oba yaki nguli ateka butesi kuli naye efana nyebo si birungi nyuba naye ne mu mateeka gafuga ku bintu ebitambuzibwa na ddala mu media ne mu basi mu media ebintu ebisita zange ebyo gwenga tonaba okibate kikuyisa bubi ate omulakinzo okwate kijja kumuyisa bulungi ne gwe oli muli mu group tumanyi na bantu bali mu bibaluma babulwadde kyo babeni ebyekango oli naweleza video ngeri mwe bifu bitundu ebijudde omusayi oli naweleza kino ya ate nomula na ina jomo na sindike walala that's why intikatife bobanga dara bobanga oli mutendeke ifana ebimu tubako ke tubako ke tuchusiga siga koko wachi no kibuzanga tuchusa mu leme kubanga bilaba abo ebiri tera that's why inti batutendekebwa ne nugamba nti ekyo sijja kiraganga bwe kiri ekyo njja kiraganga bwe kiri kwekuteeka kuri kwa kyo tuyitamu okubanga otegera kibaita kigambo okusunsula kibaita aba editing. Well kubakulembeza abayogedde mbadde njja kusomera ku kusunzira ku niana listi wano ya banafu bana abalwadde ya kubanga kusomera ku list ya time goes. Yes oba oli awo oyinza okunawo nayo oyinza okubanga oyina omuntu otamanyi mukwatako naye okusinga ddala balina abantu baabwe abali mu by'okwerinda mu bitundu by'okusipeesa awo mwe muba mulina okufaayo ennyo ku listi gye bagenda okubanga basoma. Right. Mu bakulembeza abayogedde mwe muli abakulembeza ab'enjawulo mwe muli leader of opposition ayogedde
yesterday unakule gulo alizo honorable Mathias Mpuuga Nsamba na avumirira nnyo ebikola binagamba nti teri muntu yenna asobola kuwagira kintu nga kino ekyogere yesterday teri muntu yenna asobola kuwagira kintu nga kino na alyoka agamba nti nno nasaba na Uganda benjawulo okwatira ku polisi okubanga bafuna bafuna bibaino okufuna okulwanyisa obutujju atera nga ayita mu mwogezi wa government ekisikirize ya opposition that is Mchala Joyce Bagala Ntwatwa nga gamba nti basaba polisi iveyo yugere ibulira abantu amazima kuli abaddewo ate esobola okubanga bakwatagana ne polisi okuba nti nensonga zino basobola okubanga batuzirwanyisa ffenna nga bannayuganda okay bwatyo bweyogedde as the leader of opposition siye kayeka ne deputy speaker of parliament byolengera ebyomunafu tulaba byabadde mu ddwaliro emulago byabadde mu mulago ateera abo abaafunye obuvuno obw'enjawulo those are the pictures you're seeing right now on STV tera ojagenda maaso ngaokufuna ate ebipya nga bwe tugambye bannaffe batuse dda mufield mu baala abayogedde muli nga bwegambye okyogeddekoawo deputy speaker of parliament mukyala Anita Among yagambye n'agamba nti no the only way we can do to help the police is that okubakwatirako kubanga tubawa information yabayamba okuzuula ate okutangira bino okuddamu ate n'okulaba nga buli muntu abeera vigilant ku nsonga eno ekwata ku butujju yoyo deputy speaker of parliament era yakomye okwo n'abeera ng'atwala okusaasira kwe eri famire z'abantu bonna abafiiridde mu njege eno abanga naye abakubagiza n'okubanga abasaasirako olwe ekyabaddewo kyabaddewo oh yes bwatyo bera biseera bwatyo nagamba nga bwe wategedde nti nno bombu yabadde naye ali mu parliament kusinziira ku omu ku basasa bafaali mu palamenti yagambye nti yabadde akyali mu palamenti nga ne bukiiko bw'enjalo buli mukweteekateeka kubanga bugenda maaso ono era akakiiko kali genda okunoonyereza ku nsonga za Dr. Musenero kati kakyagenda maaso kubanga beteekateeka kubanga bagenda maaso bakole emirimu gyabwe naye n'agamba nti it's very very bad for this country Uganda kubanga we can lose our people out of obutujju Well, eriyo ekisigadde ku nsonga y'obutujju. Sirabawo kisigaddewo kuwawula okujjako kukakasa nti ebitongole byonna ebyokwerinda mu poliisi ebyetumanyi ddala ebikola kunoonyereza byo byalabiddwako nabyo nga bikola ogwabyo era omukulu ge twali tugamba amanyiddwa nga Edward Ochom yabadde yakulyamu ebikwekweto oba director wa operations mu poliisi naye yabaddewo mawulire gano n'agoogerako nga mawulire agatabadde malungi nnyo naye era bonna nga basuubiza ekintu kyekimu era twalabyeko obugwanga busibiddwa mu bifo ebyenjawulo awayinza okubeera sizoni wezaabadde nga butegeza tusemberawo oba obukomekeeza ebifo ebyo kawungeezi konna nga balaga enguudo nzigale naye nga sini zonna bamaakinzeewo bulungi nnyo ekitongole kya poliisi n'abakola ku kunoonyereza abajja ati abaaki bonna nga bali mu kibuga bagezaako okulaba nga banoonyereza kutuuka ku kinyusi n'ensibuko y'obutujju buno okubanga babulinnya ku nfete Alright, ndoza njia kuba nkusomera ku listi ngenda kuba njifuna gye bujjaka awo maze ne kutuuka ko nchade nchaje no nyako ninga jifuna because najirengede ke kiro cyo nchina kule gulo nga abakungu baji wanseyo njia kuba nje kusomera nyina we nagira bi kuko ndabe bo bonsoso gira bo jya kugira nangize tunajifuna mpora nanga Alright, as we move on right now tuvude kusoka zo butuju na ye ngabutugambe nti awa our news team in Jakoba to Kuwako as the day goes in Polampola. Tankwazi Kikoko Yang, Tina Nyobuzi, Winzo Kujiso Medamo, Kujiso Mamuko, Chinabachis as time goes in Jakoba to Kuwa, Gatukua, and Gabi Janga, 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 Jan Polampola, Sorokbanga, or Funa, a Maulidi, Kusins that could be failure. Okay, over the name, Mr. Arfat Musoke, or the anti Mumumani Mumasum of Gazin Songain. Mumumani Chigamoku of Gazin. Can you send the Kirikatibu Sindikizi? Or the Funem of Woodjubara, Baha, or the one who judge Nayo singers who look color, Chevaita Zoom? This is Zoom, Dad. I'm going to zoom in. So, because you can on Pierre Wanoka. Hey, seems the Mazava Bulaya. Hey, get him the quarter moon. Kuan Gavana Masuma Matabu. Those are what Jacoba. All right. Okay, I'm Jacquita Mukwakwamina Fatuliza. Since the police is a tour of our new batches of Kuanga Bafu with Sago, never PC.
Kananura Joseph, Mwengira wano. Nuzo ya wila police constable. Yes. Ndaba Katongole Fred, OC. Aha, awo ndaba jimitongole vya kweri nda. Ndaba PC Ayebali Alan. Okay, na Mwengira wano. PC Kisa R. Andrew. Okay, ndaba PC Eyole Peter. Ndaba PC Akot Catherine. PC Wabire Bernard. Ndaba Mutumura Nicholas, and PC Andrew Matthew. My God, these are all PCs. But police one. Whatever you want to go to the police constable. Sebulia Memo, Jero Bryan, Dennis, Stephen Osman, Bonaba PC, Birunji Dorin, Juliet Nasuna, Obwar Richard, John Bosco, PC. Katika kuli mulimu mchala tayogera mchala tayogera omukusinzira ku kitu kyabade unakulugula nzo kati ayogedde mchala tayogera wokubiri omwami yatayogera soka omwami yatayogera wokubiri omwami yatayogera yokusatu yep then to a piece na kato Fiona and then waliwo wa security guard critical guard gobaita Daniel Tingu atera ne Andrew Dewo Pius ono muntu wabulijo Jackson na kaseke ni muntu wabulijo atene Robert Robert ne Patrick abono na baba ba PC yes. Police waliwo mami gwe bayogedde kawe yalabiseko kemisananga bagamba naye ade musirikali mami Katongole waliwo bigambi bade bigitingana mwanyizo okuba yafudde naye nalengedde mkulu Salim Uhuru nga mwogera kona kule gulo abade musirikali wa police ngamanyikidwa nyawo yes. Kujibira insurance muzabira ku patrolo kulo budde mna patrolo ba njako tukuwa ibisinga ko as time goes on so yeah. Stay watching STV tunayo banafa bali ku senior yo okusalaga kola banga batuwa.